Bobi Wine oleetedde abantu ebizibu n'oleetera abasajja bakulu kufuuka ng'ekitagasa kubanga nalabye Nobert Mao agamba n'ojja n'otusanga mu opposition opposition yaffe etambula bulungi gwe n'oyagala ogyefuge yonna eh? Ate etteeka lya ipod ligamba erifuga ebya ab'ebibiina tosoloozanga sente oba fundraising ye sente esuka obukadde ebisatu. Tubadde mu opposition yaffe enungi tuteredde gwe noja oyagala ogyefuge anange Bobi Wine kati opposition gwali gwafuuka mulimu ndowooza mulaba opposition ku nsi eno duniya yonna ne Katonda teyandikoze ebirungi singa teyafunayo abamuwakanya kubanga ne sitaani bweri kati kyembuuza abakayana gundi Bobi Wine si wa opposition mwesi kati kyembuuza kati wano ani opposition yaddala NRM ne kati mawo wabadde otegeeza ki mugende mulabe vidiyo gyeri abyogera aha titwogera bino kubanga nze njogera bino kubanga nze ndi wa NRM naye jjukira kye nabagamba luli ne Museveni yeewuunya abasajja bano obusungu bwe babeera nabo era agamba eh, singa siteekako security y'amaanyi eri Kyagulanyi bayinza mutuusaako obuzibu ne bagamba nze namumutuusizaako kubanga weebuuze kuva 2016 mu by-election eyajeyo kantinti baali tebasuubira bino otegeera ekyo era nabyo bwoba agamba ngu ekyamenye ekyaleetera Betty Nambooze kumumenya omugongo ate Mpuuga Medard Ssegona ako kakundi gang of 21 oba 20 oba 7 Lukwago eyo group gang of 7 Semuju Nganda nosanga Nambooze gwe bamenya omugongo yeka ngubasanga Nambooze ye ali, ali waddala Nambooze alemezaamu si byakuwudiisa kati bampuuga ba Mike ba gundi ba Semuju obuna bwe bamu tosobola kwawula Semuju gana ne Mpuuga mm -mm. Balipooti yagamba akakazi kaddala ee ne bakanyiga oba yani omusajja oyo yani namba emu kweri kati muwulira mutya hey, wajame bwe mutula mu bisenge mwekka oli weesibye ettawero eh. Otunuulidde mu mumira olina bye weebuuza ssebo bannyabo. Weesunako n'owulira ngu omubiri gukuluma. Katonda basanyuwe.